Echa nakunyo bwendabye ku baluwa ya RCC deputy abantu abo balina amalala mangi abavubuka vubuka bwe bawe emirimu kubanga tetusuubira nti ekibiina kya NUP kiwandiise kimanyikiddwa era n'emirimu egibadde gigenda okukolebwawo gibadde gyamanyibwawo mu advance baluwa teyaze lunaku lwaggulo ne lwetuwulira nti ebbaluwa eno gyawandiise mbu waliwo activities ezigenda okubeerawo waliwo mugenyi omukulu agenda okuyitawo twewuunya nnyo amalala abakulembeze ennaku zino ge balina ndowooza bajja kutuuka n'ekiseera okutugamba nti mu maka gaffe tetulina kuyingirayo kubanga waliwo omukulu agenda okuyitayo munno bwakuba ku magezi kiva gy'oli okugatwala oba obutagatwala bw'olaba nga munnange gw'olina agakola ki agakumala naye mu nkola ey'ekigunjufu eri mu nsi eba ya kutegeeragana nti munnange nno kino okusinziira bwe tubadde bwe tuti twandibadde tukwata bwe tuti naye awatali kuwuliziganya awo simanyi kuba emirundi egisinga abagamba tetujja tetujja ate bo tebalabika ye bw'aba akiraba ngaolwo tuba tukoseza bw'aba akiraba nga kyannaggwano okuba nti tuggulawo offices zaffe akole kyayagala naye nga nze nkimanyi nti enkya nze sinnafuna bbaluwa eŋŋaana RCC kye musuubiramu kuteekawo security etusobozesa okuba nti tukozesa ekifo ekyo kubanga okugulawo ekitebe kyaffe ofiisi yaffe kifaanaganako n'omuntu okugulawo ennyumba y'empya oba edduuka lye lino ddembe lyaffe lya bwebange erya privacy kakati tewaliwo omuntu alina buyinza kuliyingirira nze kyendowooza nti bwe babanga beekengera nti oluguudo tugenda dutabangula naye ate nalwo tebalulinaako buyinza bwankomeredde kubanga oluguudo luli it's a public good buli omu yenna alina eddembe lya kyenkanyi okulukozesa n'olwekyo kati olwaleero Uganda police ne ba RCC bonna baakwatagana bayingira ebyobufuzi kubanga bano abasinga boogenda balaba bano bonna bonna ba deputy RCC baani bonna abasinga babadde ba political contestants nga balina gye baavuganya ne balemererwa okuyitamu kati ne bamuleeta tuulaawo naawe ogira oliiraawo suubira ffe ngaaba national unity platform tulirwedde kubanga luno lunaku tubadde tululanga enkyukakyuka tujagala go ge mazima naye twagala tugifune nga tuli balamu ti abannuupu mwakikoze mutya mu myaka ebiri n'ekitundu okuzimba ekitebe ate bajje balambule twabayise mwana watu bajje balambule balabe ofiisi we zirina okufaanana.